Kawefume w'okulwanirira eddembe ly'obuntu mu ggwanga yongeddwamu amaanyi. Akakiiko akaleezika eddembe ly'obuntu aka Uganda Human Rights Commission katongozza enkola y'okumutimbagano abantu mwe banaayitanga okutuusa okwemulugunya kwabwe ng'abakozesa omutimbagano ku ssimu zaabwe. Omukutu guno ogw'okumutimbagano ogutumiddwa UHRC app gusobozesa abantu okuloopa nga basinziira gye bali awatali kutindigga ng'endo okutuuka ku ofiisi z'ekitongole kino. Godfrey Kabyanga Baruku, Minisita Mbezo wa Mawulire ne Teknolojia, yatongoza application yeno n'agamba nti egenda kuyamba nnyo abantu abatulugunyiziddwa nga bali masoso g'ebyalo okwangu okutuusa okwemulugunya kwabwe eri akakiiko akaleezika eddembe ly'obuntu. Kulaba internet iriwo, waliwo ebitundu bitalina internet right now. Naye kati fenga ministry ya ICT ya National Guidance kukora gana ne agency yafe ya posta Uganda. Twasaze mundi offices za post office ze mwalimu manye zitwala mabaruwa. Tuzichuse zibere watu ikoru service centers. E Kenya bazi ita huduma service centers. Kati vulia ayagala chintu chona wa service ya government agende mu post office. So postmaster amunonyeze apweyo. Deni alonji. Bobato manyi kusoma no kuandika. Oyo postmaster jakola chi ajaku yamu. Bobo ya gala kujuza fomu za... Maria Muangadi asentebo wakachika kedembe ly'obuntu agambye nti nga beyambisa application yeno basubira omuwendo gw'abantu bagenda okutuusa okwemulugunya kwabwe mu kakiiko ako okweyongerako. App eno tugitongozeza kyemanyi nti okwemulugunya kw'abantu kujja kweyongera. Naye twetaaga ensimbi ezinaatusobozesa okusunsula okwemulugunya kwabwe. Okubuuliriza oba oli awo n'okutuuza kkooti yaffe tuwulire emisango wabeewo okutuusa obwenkanya. Matthias Susha, ambassador wa Bujirimani mu Uganda, agambye nti singa application eno yeeyambisibwa bulungi asuubira nti eddembe ly'obuntu mu Uganda lyakwongera okulongookako. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Singa omuntu w'amaanyi afa, gavumenti kikakatako okumuziika mu kitiibwa nga munnamateeka Judy Mbabaali bw'annyonnyola. Mu tteeka lya Uganda erikwata ku kufa kw'abantu ababadde ab'amaanyi oba ababadde ab'obuvunaanyizibwa mu gavumenti, singa omuntu oyo afa, etteeka eryo likiteeka ku gavumenti eriwo abantu abo okubawa okuziikibwa mu kye bayita official state burial oba official burial. Kyo kitegeeza nti omuntu oyo aziikibwa mu bitiibwa nga constitution n'amateeka ga Uganda bwe galagira. Gavumenti kikakatako okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo era erina okutunuulira ebisaanyizo ebyateekebwawo mu tteeka n'ewaayo byonna ebyetaagisa okulaba ng'omuntu oyo aziikibwa mu nteekateeka eyo eya gavumenti eyitibwa official burial oba state burial. Abatuuze b'enkono zooni mu kibuga Iganga bakubiddwa enkyukwe. Amasanyalaze gakubye munnaabwe Rachel Lukwise abadde nakawere n'afiirawo. Abatuuze bategeezezza kyabbasa nti omugenzi Lukwise ow'emyaka 25 amasanyalaze gamukubye ayanika ngoye ku waya. Okwanika engoye yasuire engoye ati ku waya amasanyalaze gamukuba yagwa wansi yafiirawo. Era kibaire mu biseera ku ssaawa ati buli kitu ku isatu. Era abaire alikwanika engoye okusula nga ewaya dino weddidde magana giti ewaya okusulako n'akani yamugemeramu nga n'amali gabare gakatoona. Wabelewe waye yengwe yebatira ngo jikozesa ako kwa mkengo muti bwaku ne mbafodo akagoza akasose yakata kuwaya ati yakubendula ati yaja ne waye yo yagwa twakopanga tuti oba engeri yali muibo galino tunge empege mwingire oba alikwesika.
mwogezi wa polisi mbichitundu echa Busoga East Diana Nanda Ula agambi enti batandikiddewo okunoonyereza ku ngeri y'amasanyalaze gye gayingizibwamu mu kitundu ekyo. Abadde ya mitengo ezaava okwoza era abadde mutuuze ku kyalo 1-2 bano bibaddewo ku ssaawa 3 ezamaca gwa leero n'enkyalo eno nga ya mitengo eno ebadde ekutte ku bbaati eyitibwako wayo endala ey'amasanyalaze era ne gamukuza anaafiirawo alese omwana w'omuto wa wiikisi 2 ku ssaawa eno tewali gye twakutte era okunoonyereza kugenda mu maaso wamu nga twongera n'okukwatagana n'obunene okusobola okulaba oba wabaddewo obubbi bw'amasanyalaze obuviiriddeko ekizibu kino. Eba w'omukyala ategeera ekisekeri ya Pawulo olumukubidde essimu ne bakamutema nti mukyala we afudde agudde wansi n'azirika era addusiddwa mu ddwaliro eyiganga. Minisitule y'ebyobulamu egambye nti bannayuganda basusse okulaga ejjalira obulamu bwabwe batuuse n'okukwatibwa endwadde ezitandibakutte ng'abo ate olukongolo ne balusimba ku gavumenti nti tekoze kimala. Bw'abadde mu musomo gw'okumanyisa abantu ku ndwadde ez'enjawulo oguyindira ku Speak Resort Hotel e Munyonyo, Dr. Dana Atwine, omuteeseteese omukulu Minisitule y'ebyobulamu, agambye nti bannansi basaanidde nabo okwefaako n'okutwala obulamu bwabwe nga kya muwendo mu kifo ky'okubirekeranga gavumenti. Kino kidiidde amaloboozi ku mitimbagano egy'enjawulo agalaga okwemulugunya ng'abantu beemulugunya nti gavumenti tekoze kimala kutumbula byabulamu n'okufa ku bantu abali mu malwaliro so ng'endwadde ezimu ezikwata abantu ziba zisobola okwewalibwa. Dr. Dana Atwine agambye nti mu kaweefube w'okutangira omuwendo ogw'abantu abakwatibwa endwadde n'okukendeeza ku mujjuzo mu malwaliro essaawa etuuse buli munnayuganda okuzuukukiramu ataasa obulamu bwe. Wadde nga tetulina sente zimala mu budgeting yaffe mu bya health promotion. Buli kinoomu buli munnayuganda buli omu yenna waali amanyi nti obulamu bwe buli mu mikono gye. Si gundi, si gavumenti etuyambe, ne weeragajjalira n'otagenda mu ddwaliro gavumenti etuyambe. Ovuze bubi, omenyesa okugulu, ogudde ku bodaboda kubanga oli careless, gavumenti etuyambe. So kyetaaga tumanye nti obulamu bwaffe buli mu mikono gyaffe fenna buli kinoomu okujjako omuntu omulalu oyo ye gw'omanyi nti abatategeera oba omwana omuto naye abalala fenna abategeera obulamu bwaffe buli mu mikono gyaffe. Dr. Diana Atwine era alabudde abakulembeze n'abakulira ebyobulamu mu disitulikiti okwongera okukolera awamu mu kwewala enjawukana mu by'obujjanjabi ng'agamba nti ekiviiriddeko endwadde okusaasaana mu bantu ng'abakulembeze basirise. Wadde nga tetulina sente zimala mu budgeting yaffe mu bya health promotion ne disease prevention naye tumanyi nti fenna bwe tukyusa endowooza buli omu ng'agamba bwe mba ndi awaka nina okulaba nti wayonjo nina okulaba nti neebaka mu katimba kansiri kubanga ebisinga tubikoze nga gavumenti naye tetujja kujja mu nnyumba yo tukufosinge weebake mu katimba kensiri. Ekirala singa fenna mu structure zaffe tubeerako n'ebiruubirirwa ne tugamba disitulikiti eno ensonga enkulu mwe gye mwina nti mwina malaria y'abatawaanya kati health worker yenna community worker VHT leaders bonna ne batandika okwogera ku ekyo ne bakyogerako ne bakirwanyisa ne bakikendeeza. Abavubuka bannakibiina kya FDC nga beegatira mu kisinde kyabwe ekya FDC Youth Brigade batabukidde obukulembeze bwabwe obw'oku ntikko nti tebukoze kimala okujja ekibiina kino mu nnyanga mwe kiri olwaleero. Abavubuka bano beemulugunyizza ku mpeereza y'ababaka ba Paalamenti bannakibiina kya FDC bagamba nti tebalina kye baali bateesezza ekiyamba ekibiina kyabwe mu Paalamenti okuggyako ababaka ababiri bokka abalala bajja kulya nsimbi. Mu lukungaano lwa bannamawulire olutuuziddwa ku Speak Hotel mu Kampala abavubuka bano bagamba nti abakulu ekibiina bwe kibanga kibalemye yesaawa bakikwasa abavubuka bakyeddukanyize kubanga kisusse okufeeba mu bantu ba bulijjo. Abavubuka bano abakulembeddwamu Kisambira Pauls abakunzi w'ekisinde kya FDC Youth Brigade bategeeza bannamawulire ku Speak Hotel nti bagenda kutandika okwanika abakulembeze baabwe abasuubirwa nti bavuddeko obuwagizi bw'ekibiina kino okweveera mu bitundu by'eggwanga byonna. Kwegamba tulinga otukkiriza nti abannaffe byatulema abavubuka ba leero tukubiddwa emiggo tusibiddwa emirimu gyaffe gye twalina gyafa n'abaali bakozesebwa ne babagoba. Tetukyalina we tudda wonna tulina ababaka ba FDC abali mu Parliament naye ababaka beebase omulamwa FDC kwe yatandikira baaguvaako
nti olwalero beegasse n'oyo akijjanya bannayuganda okulaba nti bakola ate ebyo byayagala bakole. Kubanga bannayuganda bali kubonaabona, bali mukaaba, drone zifuuse drone. Nemwe muli mu parliament musirise era na bwekityo ffe twamaze okwasesinga, tulina score cards zaffe ez'abamemba ba FDC. Tugenda kugaba ebirabo okuva kwabo abakulembera, naye ne bannamba Lujega tugenda bawa ebirabo. Ekibiina temukireka kugwawo. Bwe muba muddayo nga mumaliriza, mukimanye muyinza n'okwesanga ng'ekibiina kitundiddwa. Kubanga olwaleero ebiriwo, tuyinza n'okwesanga ng'ekibiina kiringa ekigenda mu sitayiro ya Norbert Mao. Abavubuka bano mu ngeri y'emu bagambye nti n'omukulembeze waabwe Engineer Patrick Amuriat Oboy yabasuubiza nti ekisanja kye kyali kyabikolwa, naye tebalina bikolwa bibalaba mu kibiina ekibiina kivumbedde. Njalo basaba n'okusaba Pulezidenti General w'ekibiina Engineer Patrick Amuriat, bwe yalondebwa yatugamba nti agenda kubeera Pulezidenti wa Action, naye tuli bennyamivu olwaleero nti Pulezidenti wa Action ate abadde in action, abadde inactive. Totufulumizangayo ne weba structure plan ya FDC bwenezimbibwa. Ekibiina kiri awo kiri na galali. FDC ye yali baddenga olujirugule buli ayagala okukyusa eggwanga bwe tuyita revolutionist agenda ku FDC headquarter. Wabula CBS wetuukiridde amyuka saba wandisi w'ekibiina kino Harold Kaija asabye abavubuka bano okusigala nga bakumiikiriza kubanga ensonga zaabwe zigenda kuteesebwako mu lusirika lw'ekibiina kino olugenda mu maaso olugenda okumala ennaku bbiri. Amawulire g'ebyemi obulamu bwe bugagga kutuusibwako Amref Health Africa. Dr. Yasini Sechide agamba nti omuntu bw'ayitiriza okutabiikiriza ebika by'emmere byalya esobola okuleeta obutwa mu mubiri. Omuntu yali badde ali advised okulya ennyo ebintu ebirimu vitamins okusingira ddala okonaagattako ebirimu emmere evaamu amaanyi ze tuyita carbohydrates, ate n'abeera ng'alya ku proteins ntonotono ne fats ntono ddala. Vitamins tusinga okuzijja mu bya kiragala ziyite greens ate ne mu bibala. Sebo carbohydrates waliwo emmere gye tuzijjamu ng'akawunga, omuceere, muwogo, amayuni n'ebika ebirala. Te fats tuzifuna okuva mu nnyama, tuzifuna okuva mu byennyanja, mu nkoko n'ebirala ebiringa ebyo. Bana fenecho amawulire agesawe eno kangamalirize mbufunze. Kamalabyo na Buganda kya Hospital Mayiga asabye abami ba Kabaka abamasaza okukolera awamu n'okulwanyisa obwavu mu bantu ba Kabaka nga bateeka amaanyi mu projekiti ezivaamu ensimbi. Kaweefube w'okulwanirira eddembe ly'obuntu mu ggwanga ayongeddwamu amaanyi, akakiiko akalezeka eddembe ly'obuntu aka Uganda Human Rights Commission katongozza enkola y'okumutimbagano nga ya application abantu kwe banaayitanga okutuusa okwemulugunya kwabwe nga tebatindize kujja mu Kampala. Abavubuka bannakibiina kya FDC nga beegattira mu kisinde kyabwe ekya FDC Youth Brigade batabukidde obukulembeze bwabwe obw'oku ntikko nti tebukoze kimalawo okujja ekibiina kino mu nnyanga mwekitubidde olwaleero. Bannaffe amawulire agesaawa eno bwe gatyo bye gagenze. Sigala naffe ku CBS FM eyobujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.